Wabula banna erere ebbugumu lya leero banna alisobola. Simayina kumanya. Kekeko radio ba kwefu kwali simayina kumanya. Yetu wakateriko tera akasimu teeka charge nzono oba naye yaba kikati agenda ati akasimu nga taka charge nze nga akimanyi nyina okuwulira ebbegundi dedi titi ne kwefu kunyiza bannaabwe ku makya ate mbadde saagala na kunyiika simayo oba yansiridde ne ku mumbu manya budwono kasekende yeebuza amagezi ate nga agalina kati naba akacupa kakano kakalu namugambye ansirire abeno emungu agintere mu kacupa amazzi yagalesa oba lwaki talina buvunaanyizibwa kanzije tusanisa okulaba nnyabo nkali mna ompasi mailo nga kumanyi era nange sikumanyi munnange wano walinga wafukula nga wafu anani tusanisa okulaba nnyabo ikali inawe gyebaliku kale banna neze newunya abatabani bibakola oleeta otya omukozi awaka nga tasobola kwaniriza bantu oli eri ku ntebe olanga jje kati gwe tasobola kwaniriza bantu lwaki bakuleeta okukola wano sibyo otya nnyabo bulungi mala kulagira gyebali kale mutabani wange aliwa mutabani wo Adamu aluwa ali ku BBS ina kati gwe yakuleta wako okukola olowoozo nobeera abantu wali wabweru wona waliwo ebisasiro kati kiki kyokola wano ng'ate yakuleta okukola mbadde sirina maanyi maama nga bondabo nekirala mutabani wange naye alimba Adamu alimba bw'oba waleeta omukozi okukola waka ate lwaki omuleka nafunira wano embuto ku lujja wana waka kati nokuba tosobola kusobola mirimu kati gwe ogenda wabbaawo ng'ozaalira eyo kisibi nnyo kyakola nja mubuulira kati ate yabadde andeese ffe twajjanga wano nga baatuggyeko dda ensawo basadde dda munda ekyo nga kiggwa mutabani wange abikola byonna nga katonda yaleese dda gende kijja lyeri mala kulagira kukujja bireke wano bireke wano ngato zange bireke wabula bannange kamukubire ate omukubire ku lwaki mugambe nze waliwo wano omukyala ze simutegeera nze ezaala Adamu aye Adamu mutabani wange wakubiri yadda ku nnalujja yali teyaŋŋamba munnange ng'akugamba atya gwe omukozi balina okunyonyola maama okikutte bubi siri mukozi oliki ndi muka Adamu aba nnono bwe bagambyeko mbonna abaana abaffe bo bamala gakombooza nga batwala ffe ewaffe kankubireko ekindeese bino ebigere kulaba Adamu kugenda kumulaga mwana munne ffe ewaffe famire eyaffe ffe tulondera abaana abaffe abakyala bagenda okuwasa so sigabo bajja kujja eno ku kibuga balonde onadde eno onadde eri bakwataganye tekisoboka tekiribeerawo era ogamba oli mukazi wa Adamu olimba nze ekindeese kugamba Adamu agende omukyala we waali twamufune muwala w'amatayo munnange maama nze Adamu mwami wange era noono omwana gwensitudde era ndowooza bw'anaafuluma tugenda mu Adamu kaseekende kuba nze ndi mukyala wa kaseekende okitegeera wendiwe mbadde ezigiramu nga tewendesa akatambaala wabula bannange Adamu kamukubire bya bino bye namugamba nze ntwala mu bazadde obandage nga tebinnatabuka kati owulira ono kateeka katambaala kange nako kagudde obawo linda gwe nnyabo fuluma enju eno ate kati fuluma enju kangendewa fuluma enju eno lwaki
kubira mutabani waffe abaana bonna baganda baadamu bakimanyi ife waffe tulondera abaana abakyala tetukkiriza abaana baffe kugenda ku bibuga kuwambagatanya kati kuno bakuzaalanga wa oli waawa ndi weeyo wala katunulanga akanyonyi yenna wabula maama omwana ono nga yatabuse wandinde se munnange mukati gotuzaalire ozaalire kigu olubuto luno luyomba kati kankikole bwenti kintu kyangu nnyo kankubirengesinsobola mukubira ewo fe waffe polisi ekolaweeri nga bulijjo ayogera kankubira abawaka ndi mukyala we kati mwami byensanga ku kibuga tusobola bitegeera kati kola booti mukyala adamu oyo muteeke ku mmotoka ajje nze wano sivaawo mpaka nga amaze okufumba wano muteekeko niyo zina banaku bbiri nja kutuula wano muteeke oyo omukazi muteeke ku mmotoka ajje kati mama wano sivaawo kwenyabo wandibadde okusibamu ebyanguwa ng'ogenda sirina gyendaga munnange kati kati kambuza oluzwalawo walugjawa lwakasekende mutabani wo kiki naye adamu kasekende tasobola ngania mukagamba yatandika kati kambuze kati waliokolawa wali obeerawa kalinga nawunu mama olubuto olunuma naawe tonvuma otyo mukubire kasekende ajjewanakubulire ate nfuluma endagewo kati buno olina muki gwe kati ngenkulaba osobola okuba muki kuleka obugoyeko iwo